TV ekyokufa kw'abakadaama ennaku zino okuyitiridde nga baakomawo e Uganda kweraliikiriza nga tuyina Kadaama wano ayagala okubeera nga annyonnyola ye ekintu kye yandirabye nti kyalibadde kikolera bakadaama ali e Saudi ng'oli kumpi komawo oba ali mu nsi y'Abawarabu yonna ng'oli kumpi komawo ne abantu b'ogenda okusanga e Uganda. Yeno enteesa ye y'ebintu abiraba mu ngeri bw'eti. Ssebo gyebaleko Kadaama TV. Tukwebaza nnyo omulimu gw'otukolera, obuwabuzi bw'otuwa, advice z'otuwa. Tuyanziza ngaffe ba Kadaama oba enkuba kyeyisinzidde mu nsi zino z'Abawarabu. Mpulira ennaku, mpulira obusaasi, mpulira sirina mirembe lwa kulaba sizoni eno. Simanyi oba sizoni eno oba bwe bityo bwe bibeera naye bannange. Guno mwezi ng'abankuba kye bafudde. Abangi nga baakakomawo e Uganda nnaku 2, nnaku 3 ng'olaba omwana afudde. Simanyi ekireeta obuzibu kivaawa. Bwe kibeera sayidi y'eno mu Buwarabu gye tukola kintu kiri bwe kiti. Twegendereze, tumanyi bano bantu bw'otuuka okumaliriza contract oba ku ssaawa esembayo. Abamu beeyisa bulungi, beeyisa ng'abazadde, beeyisa bulungi ne bakufuula ng'omwana w'awaka. Naye okusinziira ngaffe, ffe ababeera nabo, okuva watandika okutuuka ku bbanga ly'omazeeko oba otegeera omuntu enneeyisaaye eyanakyo. Bamu batera okwereetesa empisa oba ne beeyisa bulungi nga ku ssaawa esembayo. Awo omanyi waliwo ekizibu. Oba olina okwegendereza emmere gye bakuwa, oluusi nga omaze contract nga emmere yaabwe emmere kizibu. Naye n'otuuka ku ssaawa esembayo n'olaba ekisa kyakuwa buli kimu kiri mu kujja. Emmere bakuwa buli kimu, emmere. Especially emmere gye baleeta wabweru, gye bajja wabweru nga biri packed. Bannange twegendereze ku ssaawa esembayo nga tukomawo e Uganda. Ate kirala twegendereze bwe tuti. Nze kankuba omuwala nga nkubira bano abaluma okujja. Bw'otandika mu nnyumba y'Omuwarabu kukola, weegendereze okugamba sikomawo. Bw'oba onyirize tokyogera, bw'oba bakukoze ekikyamu kibi toyogera muno tokomawo. Mugambe madaamu nkomawo. N'obwa naakuyisa bubi, ekyo ekintu kikweke ekyakumugamba sikomawo, mugambe nkomawo madaamu nkomawo. Ye yamanyi oba nabwaggula tiketi to and fro yamanyi naye ng'oseevinga obulamu bwo. Mugambe nkomawo madaamu oba baba oba ani, mugambe nkomawo nkyagala okukola. Tuyige okulimba okw'amagezi naye si kulimba okw'okutuggyawo obulamu bwaffe. Kinduma nnyo obulamu bwe tuyitamu obulumu bungi n'okola essente ne zikumenya naye n'otazitegekedde. Note enjoyinga life yo ng'otuuse e Uganda. Kinduma nnyo oluusi n'olekawo abaana bo oba famire yo. N'olekawo ebiruubirirwa byo byakutwala mu nsi y'Obuwarabu. Twegendereze ekyo kintu kyagamba sikomawo, mumbonyabonye sikomawo, biki. Twegendereze ekyo ekintu. Bw'oba ofunye omukisa n'omalako contract balimbe nkomawo, njagala vacation. Bino ebintu byakulimba mbuno omwana wange yalwadde, mbuno omusajja wange yafunye accident. Tebikyakola. Waliwo omukwano gwe nga yagamba boso mbuno omwana wange afunye accident biki. Bosi we yamugamba. Olumu kusaba accident gisaba ojja kubukifuna ng'amanyi tulimba batumanyi naye ekintu ekitegeka bakama baffe n'ogaana kubonaabonya kasita omanyi ojja kumalako ogende mugambe nkomawo nkyayagala kukola njagala sente njagala munongeze n'okumusaala kitegeera eyo sayidi y'Omuwarabu nga tetunatera okulinya ennyonyi kati kangende ku sayidi y'owaffe Uganda. Kadaama oba Kadaama kino ekintu si kyaba Kadaama bokka bw'obola enkuba kyeyoona. Tuli mu famire zaffe e Uganda. Omanyi enneeyisaayo ya kitaawo akwagaliza, omanyi maama wo akwagaliza ng'omuzadde wo. Tuve ku bazadde, genda mu basisita bo babrother bo bakwagaliza. Abooluganda bakwagaliza. Ojja kulinnya ennyonyi buli omu ajja kusanyuka oba waliwo abagenda oyo basirike baleekanira eyo naye nga tobategeera. Famire yo ekwagaliza. Ekirala bino ebintu byakugenda wabweru byakufuluma byakulinnya ennyonyi.
byakugendera mu secret si mu public temurowooza buli omu akwagaliza narajja kwaka video ku social media sijja kwogera head ngo batayito omwana yagenda ku kyeyo n'akolerera maama we naye ng'ebyamukolerera maama we tabirina kimu bwongo tisi byayagala n'amuzimbira ennyumba n'amuwa buli kimu bwe yamaliriza ennyumba n'ayoza buli kimu ng'obwomanya ennyumba ekyetagisa mu nyumba kati maama n'amugamba njagala bizinesi biritanaba kubeera bye yamukolera kati njagala bizinesi omwana n'amukolera bizinesi n'agimuwa n'amugamba kati njagala ki proti yakukolerako bizinesi really banange tweddeko n'akolera maama we ebintu nga tabirina mu bwongo tabyagala kati omanye ekizibu ekiriko omuzadde ali mu kukolumira omwana we gwe yazaala ng'amugamba omanyi sente z'okukola si gw'osoose okukola esente yakukyeyo omanyi okomawo otya biki banange twegendereze nga tutena bakukolera abazadde baafu ebintu tubuuze kye baagala ekirala twetegereze bantu be tuvaamu olaba n'opostinga akantu ku status ku whatsapp baneiba baffe oba baluganda ne bakalaba naye tebakomentinga kibeerayo kyomuluma naye teyagala kwogera abantu betusindikira esente okuva buto okuva wazaalirwa yali akwagaliza oba musajja wo oba mukazi wo oba mwana wo oba ki oba mama oba kojjaawo okuva buto wakazaalirwa yali akwagaliza bakwatagana ne famire yaamu kati ng'olinnya ogenze ku kyeyo twegendereza ebintu bye tupostinga ku social media kati nzija maze okupaakinga mujja wange nzija ba wange nzija nga ye akwetegekera mujja wange nzija ojja kundaba biki oba n'opostinga buno I'm going home to Africa buli omu n'alaba program zo from in and out n'akulaba nini kajuyambadde n'akutegeera katonda ali mu kujja bananga by'ebintu bitutta tewali birala twegendereze ffe enkuba kyeyo tweraga nnyo omukama nsaasire oba nsonyiwa okwogera bwento naye tweraga nnyo tetumanya okutwala ebintu mu security way bino ebintu byakumaliza contract n'olaga buli omu buno kati maze kati ntandise batimu 5 years muliwa kati maze okupaakinga enkyandinya n'etiketi n'ojalaga kuki ku social media kumpewo gonda baakwetegekera bano abantu betuwola sente Uganda bakwetegekera gamba kati kali mu kujja kumbanja nange ketegekere banange obulumi bungi mpulira obulumi tweddeko nsigadde ne Kadaama munnammwe mbagaliza ebirungi byokka ate Kadaama TV nkweyanziza nnyo otubeereddewo nnyo katonda akuwa omukisa akuwa n'ekyosinza okwagala